Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Naira sirimba leero bino byenjogera byankumoyo tobola omutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Kulikayo omukwano omubulango kwe bali kubeera ng'okyali mukulaba Delta TV tukole nga we nagambye ndi wano eno ku Lubiri era nga gw'omugole osobola okujja ne weekubisizawo ebifaananyi ebya gardens walungi nnyo osaana okukolerawo wedding reception osaana okukolerawo graduation party oba okitegeera mukwano wano ku Lubiri wantu walungi nnyo n'abaagala okuwummulirawo bajja ne bawummulirawo kakati mu kaseera kano mukwano bwe baakatoyingako omusaayi yaffe esooka tutuusizaako okwanjula kw'omukyala Rachel n'omwami we Julia Caesar kwabadde kulungi nnyo era nga agamba nti mukwano genda ku City Bridals akuwe gawuni ennungi opangisayo gawuni emu nakwirako dresses zaabwerere Kamukamu Plaza Quentin eduka namba GF34 ate nga gwe ayagala okubeera ng'osoma enviiri ojja ku Sharita's Hair Clinic tukolako ne tukusomesa tutandikirako mitwalo 10 ate n'abagole tubakolerako ddala mukwano n'enviiri za bulijjo engatto nga bulijjo nazijjewo akatoba naye yatikudde ndaba olaba engatto zakateweza nnyo midoziraba kale naawe omugole osobola ogende wakato sales center nakuwa engatto kitegedde kale mu kaseera kano tugenda kubeera nga tugenda Kasangati wali olabyeko omukolo nga si basiramu naye ne bakola okwanjula n'embaga bano no bakikoze era nga ye mwami abeera e Dubai John Senkungu nga yabadde wasa mukyala we Miriam Nansimbe abeera South Africa ndowooza omukwano gubuuka okuva e South ne gugenda paka e Dubai. My God, that is what they call real love. Naye bakome wano ku butaka e Uganda ne beeyanjula omukolo bakoledde ku Green Life Gardens ate oluvannyuma ne bagenda ku Center Revival Church ne babagatta pastor okuva e Kenya pastor w'ensonga Henry yabaddewo nnyo naye nga ne bapasita bala okuli Daniel senior pastor wa church eyo babaddewo nnyo nga ba witness. Omukyala yakyusiza emirundi ebiri Gomesi okwanjula bakwanguyiza mangu oluvannyuma ne beekubya ebifaananyi ne bakomawo ne bagenda ku church ate olwakomye omukyala nga akomedde omuggawo namala nayambala changing grace ebyo byonna byadde bigenda mu maaso nga Sharita's Hair Clinic werinnyo okumukolako fe abakoze ku bagole abo era ekyala ki Black Beauty kinansimbe kiina ekibiri ekirungi bonna bawanvu baba nazaala omwana ng'afaanana atya banyumye nnyo kakutuuseko omukolo gwo tova ku Delta TV tukole nkyali Sharita mazima. Lunaku lwe lumu bakyabako batuuse era nga bo engeri gye bali abalokole bakoseza crate ya soda ng'ekigula lugi. Abasawo bazze ne bakola okugema oluvannyuma abako ne bakkirizibwa okuyingira. Nga n'omukolo okutandika mu butongole batandise n'ekitiibwa kya Buganda buli omukolo gwadde gulina okutambula obulungi. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava naffe tukikubenga. Ayi Ssaabasajja Kabaka wangaale mama Nabagereka Gereka Buganda nsanga lya Mbogo wagana muwala okumansula. Get up!
abasawo bakomezawo ripooti oluvannyuma baana bawakane bayitibwa okubuuza. Eradde Buganda tukidde emmotoka tugayiseemu munnange eradde bannyabo nkulika amakubo bannyabo ajja kugamba nti wagayiseemu engeri batali bayunula wewaawo Eradde basebo. Eradde nnyo ssebo. Eradde bannyabo. Mwebale kujja bannyabo. Nsanyusa obala bannyabo. Mukulika amakubo. bwekiba nti ekyamazima era ensonga yakulese makamuno ensonga nga ya nnono nga ya ddiini nga ya simba nga ya mukatagga otuula biki Omwogezi yayanjudde ensonga era n'asaba taata aleete ssenga. abange bakkiriza okutuleetera eyatuleese wano olwaleero mwana wa Maria Taata mu kaseera mpawokaaga yaleese ssenga. tusaanyiza okubalaba bassebo saafe tusanyuse ssenga tusaanyiza okubalaba bannyabo eradde bassebo eradde nnyo ssenga eradde bannyabo mwanyinazo ennyonyi zaafuna n'eddoboozi ly'ebulaaya mukulika amakubo njagala okubuuza bino bimbuulire nga tontya gwe gwe neesiga makamu n'okula ensonga zange ez'omunda abantu abo bamanyi mwanyinazo alina obuzibu buli bumu amaaso tegalaba mu budde nga buno kubanga gali maaso ze wetatoluma omeze nanjuba tusobola okulaba kakijjira wetegereze bulungi wali eri senga galubindi zalina ekooti enene wano atoyitokenda abautumaani mwanyinaze galubindi zo zituuse situuse ssebo bwe ziba nga zituuse omirakalulu mwanyinaze mwanyinaze olina ekikulobera okuba nti galubindi oza zituuse olina embeera yonna ey'okulaba ndaba olaba abo banga olaba nja kusaba omusajja wa kabaka oyeewanya obwedda nti ye ekyamazima yazze ateredde musajja wa kabaka wampa ssebo mwanyinaze alina amuwerekera anti oyo yazise nga kiggwe ayinza okunkolako obulumbaganyi lwembeera yakadese byuma manya lwimba nsenga agende atulabe nga ajjayo oyo asinga mu bangi situla ojjayo tugende nsala abaana wayayo Tulagiddewo omwami yatwalibwa mu nnyumba okuzaalibwa. Bino nno babiyisiza mu bwangu kubanga jjukira kwabaddeko omukolo ogwokubiri. basenga
ekyamazima ffe we tuli tuzinadde embeera oba ekisiza ekyegaali ekirobera abaana okubaaniriza. Mu nnyumba twasobodde okumanya ebikwata ku mugole omwami eyawaddeyo n'omutwalo. Jjukira omutwalo gwe guwasa omukyala era kyekinyusi mu bintu ebibeera birina okutwalibwa. Nga taata omwana ono omutwalo twatuukiriza abakulu bagutuwadde faze nakusi. Kale njagala okwasa taata egundi eyo nga bamugamba taata omutwalo guno okwate ne mu ngalo oli mukaddewo guno ngulese zawuzaale ng'omwana. Taata ekyamazima bwe yafuna omutwalo twamulaba asooka akakasente omutwalo ddala biguli byekampala bisi byangu dabibibira. Ensonga z'omutima mukwano gw'omutima one sip of entertainment girl Serena. Emmere yagabuddwa oluvannyuma n'ebyobuganda ne bireetebwa. Singa yafulumiza omugole omwami n'amulaga ekidaala. Bannange bataata. Baba nowe bali kajjajja we bali Bonna Uganda. nabo takansiba wano. Mwana wange. Ekimbolo bannange. Mwannyinazi bitubuulire bulungi ono ye mwami wammwe akamusikiri kasembeze ku mumwa. Kwatirawo nja kusaba abakameruni mubali diagram mu bwangu bw'ekitalo. Ekikyalo ekinene eky'amasa amalungi ki Black Beauty ekirina ekisa ki Miriam kyafulumya obulungi mu yellow ne red yanyuma ennyo. Abantu baleke ekyokukola omugole agende gy'alina okuba. Sanga kyamani kyogera okwaniriza mukolo gwo etukwebaza okukunyumirwa webale kukyala mama kirira mbolabota Benjamin Bobo Sokayo Era bw'atyo yabuuziza ku mwami we, omukwano ogulaba.
Njakubasaba mukomaawo. Njakubasaba mukomaawo bakulu bannange we bali. Bamulamu baleese ekimuli ne bamwambaza ekyambalo nga baga nti bamutikkidde diguri y'okubeera nti ye mukyala Ssenkungu. Miriam, amannya agange nze Juliet. Ate mwannyina zantumye John. Awo kiraba tukwagala nnyo nnyo. Angambye nkugamba oli mulungi. Oli mulungi nnyo nnyo nnyo. Ekyo twakuzaala tukimanyi. Era olwaleero ofuuse musawo waffe, musawo we, era antumye n'aŋŋamba ebintu ebiri muno sigenda sobola bimalayo. Naye kano kapaketi omutambulira musaayi, omucungwa guno olususu luno lwe guyina lwe lususu lwo. Kakati taata webale kuweerera mukwano taata waffe Miriam bamutikkira Makerere era musawo. Kakati olwaleero katukulage waaka nti Miriam twamufunidde dda n'eddwaliro mwagenda okola ng'era eddwaliro eryo baliyita kwagala na John. Nendaabuuza olusoga olwidi mukazi we? Lwidi. Olwidi nno? Tuwena okoba lusoga? Njo nteekwe nkufe naye bukyonkobi eno yena mutwala mudwaliro ye. Amanyira zamutikidde eddaala ly'obusawo famire yaffe. Egiya mumpeerererako. Nja kusaba otalya Kisa wo mulamuzi asookerwako wali. Kesi zonna zigende mu kooti ziwulirwe ziveewo. Kisa wali wasiiga. Bisinga binaata. Sajja Kabaka mulimu okujulira. Tata tumuli okujulira. Kooti muli kujulira nga mwana mukatoliki maka kwali. Sebyo mampero mwana wange mudigi. Kuliko maka zonna zijagenda. Mbere ya spidi ya yiri. Sebyo mateekayo. Wasajja omutadde gugwaji. Kwebaza olw'okumpa. Wino mugala saidi zeyo. Muwe olubugolwe. Ebasa iwe beri kumpirira jimuwe. Seba mko, olugulu luno
gabadde kungulondooza wali ne ayambala bweyo ne kanisa omwana omwenzi tugenda mukwasa ekiwandiiko bwe tumukwasa ekiwandiiko ate tubagaliza olugendo olungi abagenda mu kanisa tugenda kusaba abasigala fe omukolo gwawedde dda ogw'okwanjula mu butongole abasigala tusigale nga tuteekateeka okusobola okugenda mu bitavu by'embaga bwe kityo omukolo gwakomyawo ekitundu ekisooka era nga Nazzikuno omukolo gw'okwanjula gwakomangaawo bino keeki twongeddeko obwongezi okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamu